Ensoro satu zagenda okuyiga nezigo munyago gwazo sigambe ensoro ezagenda mu kinana mukaga nenzo njogera ku nsoro nga kuliko wa mpologoma yakulembedde olutabaalo mu Luwarabu bamuyita Asadu Asadu ne kubako Sarabu wa Kibe nga ya mumyuka ne kubako ne Arunabu wa Kaima nga naye agoberera. It is the final channel binde no. Kansitole kano kanyumide ne ngambo waye kankabale tiri. We sanga mwe muyinzo kategera. Mumbuli de Asadu yani era nsereko yali ayogera bichi bino. Nsere kondo ya kavamu koti ne chiyama ni nyanzi. Na akagero kano na kowe nkagwiri deko ne ngamba. Hey, kankabawe mumbuli de mwe chimutegede mu kagero kano. Nse sikategede temune kwa sirai kana gwanga kuba wolu yimba. Na inga kagero ka Muhammad nsereko ye ya kagera. Oba mwaka chiguno oba 2017 oba 2016 simanyi naye nga nkaguddeko nga katambula ne ngamba namwe kankabawe. Ensoro satu zagenda okuyiga nezigo munyago gwazo sigambe ensoro ezagenda mu kinana mukaga nenzo njogera ku nsoro nga kuliko wa mpologoma yakulembedde olutabaalo mu Luwarabu bamuyita Asadu Asadu ne kubako Sarabu wa Kibe nga ya mumyuka ne kubako ne Arunabu wa Kaima nga naye agoberera bwe zagenda ne zikwata akawewo Asadu wa mpologoma kyava agamba wa Kibe nga ye yekwese nga atayagala nti temate mu munyago gwaffe tulye wa Kibe najjayo ekijambiya n'atema n'agamba pa kino ekyomumaaso kikya Asadu ojja kirya ku kyenkya kubanga gwe watukulembedde pa kino ekyemabega kyange kubanga obwedda nzaakumyuka pa guno omukira gwa Wakayima kuba yo wedda afuwa bufuyirwa wa Kibe yali tannakimalayo Asadu n'ampaca oluyi n'agwa wali n'azirika oyo ndowooza ye yali katikkiro we yagwa wali n'azirika nga n'okubitegeera takyabitegeera soogera ku gavumenti eno eriwo naye mwenna mujja kufumiitiriza bwe yamala ekyo kyava agamba Wakayima Asadu nti wamma Wakayima tematema Wakayima amukutya okungi kyavajjayo ekijambiya n'atema pa kino ekyemumaaso kikya Asadu ojja kirya ku kyenkya pa kino ekya wakati nakyo kikyo ojja kirya ku kyemisana kuba gwe wakulembedde olutabaalo pa kino ekyemabega nakyo kikyo ojja kirya ku kyeggulo kubanga gwe wakulembera olutabaalo pa guno omukira nagwo gugwo kubanga ojja gunywera ku kyayi gwe wakulembera olutabaalo Asadu nga yesesa nga bwanyereketa mune mutwe kyava agamba Wakayima ti Wakayima ni yakuyigiriza obwenkanyi obwenkanidde wano mu ngabana Wakayima nga atonya n'amaziga kyava amugamba munnanga Asadu oluyirwa okubye wa Kibe lumala bumaze okumanya nti ne bwe tuba twayiga ffenna omunyago ogulya wekka ne gukukata mu lubuto sinagamba nti mu nsi muno mulimu Asadu naye mufumiitirize egwanga lino welituuse abantu ne bagenda okuyiga baga abayiga ensolo yaabwe batandise entematema mu 1996 eyagirya ali omu biri gumu n'ali ekya wakati biri mukaaga n'ali ekyemabega biri kumi na gumu n'ali amatu kakati n'omukira nagwa gukimye guweddewo atuuse kulya banne ensolo satu zagenda okuyiga nezigo munyago gwazo sigambe ensolo ezagenda mu kinana mukaga nenzo njogera ku nsolo nga kuliko wa mpologoma yakulembedde olutabaalo mu Luwarabu bamuyita Asadu Asadu ne kubako Sarabu wa Kibe nga ya mumyuka ne kubako ne Arunabu wa Kaima nga naye agoberera bwe zagenda ne zikwata akawewo Asadu wa mpologoma kyava agamba wa Kibe nga ye yekwese nga atayagala nti temate mu munyago gwaffe tulye wa Kibe najjayo ekijambiya n'atema n'agamba pa kino ekyomumaaso kikya Asadu ojja kirya ku kyenkya kubanga gwe watukulembedde pa kino ekyemabega kyange kubanga obwedda nzaakumyuka pa guno omukira gwa Wakayima
kuba yowe dafu wabufuirwa wachibe yalita nakimarayo asadu nampacho ruina agwa wali na azilika oyondoza ye yalika tikirowe yagwa wali na azilika ngano kubitegera tacha bitegera sogera ku government yene eriwo naye mwena mujja kufumitiriza bwe yamale echo chava gamba wakaima asadu nti wamma wakaima tematema wakaima amukutio kunji chava jaye chijambi anatema pa kineche maso chicha asadu oja chiri ya kuchencha pa kinecha wakati nacho chicho oja chiri ya kuchemisana kuwagwa kulembe doru tabaro pa kinecha mabega nacho chicho oja chiri ya kucheguro kubanga gwa kulembero rutabaro pa guno mukira na gogugo kubanga oja kunywera kuchayi gwa kulembero rutabaro asadunga yesesa ngabwanyereketa mune mutwe chava gamba wakaima ti wakaima ya kuyigiriza obwenkanyo obwenkani dewa no mungabana wakaima nga atonya na amaziga chava muga munanga asadu oluhiru okubye wachibe rumara bumazo okumanya nti nebo tuba twayiga fenna omunyago oguliawe ka negukukata mu lubuto sina gamba nti musimu no mulimu asadu ne mufumitirize egwanga lino welituse abantu ne bagenda okuyiga baga abayiga ensolo yaabwe batandise ntema atema mukyenda mukaaga eyajirya aliomu biri gumu nali ekya wakati biri mukaaga nali ekyemabega biri kumi na gumu nali amatu kakati n'omukira nagwa gukimye guweddewo atuse kulya banne ajukira omwaka osobola oguwandiika waawo kukagerako bwe yakegerera era ombuulire asadu yani it is a final channel being the no I'm out. Chigisaka. Sandero. One origin. Dust. We gonna mash them well. Does it need a video ma? At you want to turn the music on? Rosicula yesirubara. Pandata mundongo kwano nyantikwe. Does it need a video ma? At you want to turn the music on? Rosicula yesirubara. Pandata mundongo kwano nyantikwe. Ombula stambuzi mumala gala baby. The way you wine it, girl, on kubia vako tik-taka, tik-taka, gema zina, kozina na yeku kaka sanja gazina. Girl, wabula na madide bekola binyuma, bagambo kwa feku nyuma. Girl, biozina binyuma tik-taka, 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 tik-taka emese kegeje, kapewa ya kujia dance solo tuku baba ya yeba tutieno ulirengo meno, benji watula benji fundula, benji konkona benji bongako. Girl, you are my future. This is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty. Well, does it need a video ma? Eti wato chana musika. Rosi kula yesirubara. Pandata mundongo kwano nyantikwe. Does it need a video ma? Eti wato chana musika. Nonyo masiki noze kasuka erione zibaka danso ka kongoliro jukira mabireze modebeiti kumatira nyo my girl from up up to down idea mabireze modebeiti ya jankale nyensi kati koko na rako konko na muti danso kati fetuka kubye original slap we my girl slap we give it a run girl you are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty, girl. You are my future. My ex is my pasty. Well, does it need a video ma? Eti wato chana musika. Rosi kula yesirubara. Pandata mundongo kwano nyantikwe. Does it need a video ma?
nji kuba Chiroba misane dagala ndikuwa Friendly match ite muba ndobo Kazanyo bozanyo toba na nugu Mwena baba we, noliba muwe Bakuwe chonyo atotunula nyo Wani madona tine nyiga Ama sanyala zene kagenda Katina tinumbye wopya Kama virizi mukampala Datu utoye yo jendese From up, up to down is there Girl, you are my future My ex is my past Girl, you are my future My ex is my past Girl, you are my future My ex is my past Girl, you are my future My ex is my past Well, yazi nina vinyuma Echi wato chana musika Rosikula yesi rumara Pandeta mundongo kweno nyanti Well, yazi nina vinyuma Echi wato chana musika Rosikula yesi rumara Pandeta mundongo kweno nyanti Kana katungulu ka China Ubaka va Jamaica Zanero kanka kebere Simon Fika yo Katungulu Kenya sunda Kapa katungulu Zemfa, chamisana chakulo chomba chenga Ayayaya, olika tunguru Otambule vinyumira Osunda, mkwane vinyumira Tunula, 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 tunula